emergency number. Gangu tu ike. Gangu tu some. Hekotoni yomolu ya kukwato muliro. Wanguru kulufto. Tani kustigara chatimu. Kweja munyanga. Omukenkufu Professor Julius Nyanzi. Chuma chuwagala chuma. Bintu vinde vienja urebio kuiga. Ebio kusoma. Uri wakutunga kwa musansi ne teknolojia. Katu higo kukwala maftaga dizero. Okufa ngubuto. Okukwala mire yobu weke. Dite palets. Herisi webi nyanja. Uri wakutunga urine nime yomu lembe. Okuli mebi murivye nitrous. Okuli mamatovu. Wamuno okuli momwenyango. Uri wakuiga mutamu tuyinzo kukata kwa mutindo. Okukamu na buto. Okufa mkari tunsi. Okukwale rizigo. Okufa miyembe. Uri wakuiga mutamu tuyinzo kukandika okukwale lo mtono tono. Okukwale sabuni. Okufa mufu. Okukwale vikoko mebi sungu. Zite toilet paper. Kukambi enge na kuzomweza abirimu msambu November. Paka anga satu December. Kutoni yomolu ya kukwato muliro. Wanguru kulufto. To yingiri na mituwaru kumizoka. We wandi sekate. Bookinga tiketi yo. Goita kunoti msambu noti satu. Emutano bili. Emutano bili. Tukila antuwa kwa ufuni ya kensigo. Jitendo kwa. Yamatovu. Omwenyango. Wamune night rose. Tutandika sawa satu ezo kumacha. Paka kumina bile zaka ungezi. Na great sundowner ya msambu. Teeka sente wolaba. Hakubia kodi! Tadisuwa! The great sundowner, the great sundowner. Tugenda maso, ngawe mula mwe mchitundu e chisoka. Ngatuko gira kumide gire ta sente. Elabu liana jamu sundowner. Jagendo kufuna gijimidu. Jibaita money. Money. Antwate mambuzo ate money. Jitegeza achi. Ngamba kati sente tetuchazi ita money. Enju gira kadi, umani sete wazi kadi, wazi yulika, zulika. Zulika nubagana, no zigulwa, wazi kuzisa. Iye, neka tuzite money. Katinga chente geza money. Miliki thitho. M. Omwenyango. O. Night rose. N. Obana, binobiga taye money. Ye money zendo kwa, zemuga endo funa. Boli mamino. Nobo tadamu kulima bintu birala. Obo chukute. Obo tegude. Obo tegude. Kubanga bine birime. Tebiru wala. Tebiru wala. Atenga birika haka sente. Kugambie linetofe zungu miliki thitho. Lijanja bechibumba. Ilanga bumula ba miliki thitho. Akulete lo kwe uonye bintu biyaka toda. Kubanga chinucheba ita doctrine of signatures. Amanyi gobubo nero. Bumutu nila buoti. Afana nila dale chibumba. Elola bila dala nti zino veins zifanaga nila dala emisuwa oba zebaita veins zitambuza emere nebilisa nebirungo mchibumba. Katibwe gubanga guja ajabe chibumba chigega na amanyi gobubo nilo. Doctrine of signatures. Ngabu mula ba musoke nengkuba. Then night rose. Na ye hali mwaka sente. Night rose chimulia chotuka mula oiro. Oiro. Abarabu. Bamugulu kande butano. Bulidita. Okole chidomula chiramba zelita abiri buibu kado chukumi nula mza Kampala lodi wali nugamba anyawedemu mugule jimine mido ejikola sente ono akulile mieze abiri mirikithitho ono mieze esatu ono night rose miyake esatu ya bako la kawa kalonji kato ono ziba short term zono ziba longo term crops ukukola sabuni okuva muvu sabuni okuva muvu tuigomo bako stamp chiti livunyo ino program mwajiraba sabuni okuva muvu vumo inalinji abantu abasinga muri yuwa mwala atabalala evumo tidekawe nkoko zone zinaba nezinaba obuloro bonane babunazamu nekate sawe tuse namwe sabuni mu mukolo okuva muvu obugagga kitegeeza ki obugagga kitegeeza okozesa amagezi okugatta omutindo ku kintu abantu abangi kye balaba gwino kifuula eky'omugaso mu lunyanyimbe tukiyita ingenuity of genius kati kino kye twogerako bajajjaffe balina amagezi ago bakwatanga ebikola by'amapaapaali ne babikolamu evvu ne bakolamu sabuuni anaaba ne sabuuni kati gwe munaaba abookya ate muli bazibu nnyo sabuuni aliko ekigambo londre wangoye ate gwonaaba n'otugamba amazzi gakusiiwa tate nkanyanyazize sabuuni wuno wevvu mugenda kumulaba era mugenda kuyiga okumukolamu sundowner. Era nga bwe mwalaba Sunday wedde tugera kuyiga okukola ebizigo by'emiyembe bino biyitirivu ebizigo by'emiyembe binyiriza olususu abakyala bangi balina olususu lusiufu lujjudde enkanyanya n'abaami sanji zino bakyala n'abaami embeera etukumalawo
Nintu bisibi yangu hivyo kuno nyama falanga. Kukuleka ufunye. Nkanya nyangate oli mwana mto chijana chijana. Nenga bakuita mzee wa kazi. Na hito tolwana na bantu. Manye mtu wabanga ama nyinti chujujuru. Chimuli chaka mpala no muita. Na mukade. Anzo kupacholu yi. Na hiyo kose saa. Hivizigo vye miyembe nga butu wabisomako. Jukila bizamu kora jeni. Wabala stika yoru susu. Atenga kusingira dala. Biyamba. Umbalabe. Embalabe zafuke embalabe. Tuwa igu kubikola. Na henga tebili musente. Bantubanje nyo. Miyembe bajisula. Na hikati. Insigo zino. Tugenda ziko zesa. Insigo zino. Ngabu nabalaga. Sunday wede. Tugenda koze saa. Insigo zino kujamu ebizigo. Aba adewa ine insigo ze miyembe. Temu zisula. Ebisigewe mba demu visula busuzi. Pena tugenda biga. Demu the great Sundowner. Ina kuzo mwenzi. Ngabili musambu ya Sunday ja. Okutuka kuro mukaga. Ura nga satu. Tugenda kubela hoteli kotorio. Sundowner. Tukontrola bukonto. Gamba muno. Ude buchari yo. Tiketi waziri wali kuprofu by research. Mujo mwena, rachi banafe bali nyenyo nyine bajya ngate mwe bananyini nabbi bananyini nabbi mu mutunura ko butunuzi tukimanyi nabbi taba mulanze waka naye mujye mu Sundowner tulangirire tubwavu tubulinye ku mfete no butamanya era mu mbereyo tugenda kuyiga nokora biodiesel iranga bwembagambye biodiesel obando kimanyi nti butoyo goine waka mumuva amafuta agatambuze motoka amafuta ago esiyo na gayogerako buri kintu kyone kikozesa diesel amafuta osoroga kola kuva mu buto kubanga na amafuta gano bagasima mu bintu ebyavunda nine bitavundira dala nyo kugamba kibaita fossil fuels nti bimera byafa ente zafa rusavu savulu ni utandiko kutonyorokoka ate enjazi nizigu kwata. Enjazi izo baroks. Nizigu teleka nizigu preservinga. Katiba nafage wa simayo. Na inga nafa tusoroga kore waka. Kato tugenze muofisi. Tuga kola tutia wetaga buto. Echo kubiri. Wetaga omunyo. Omunyo. Ogwe chika cha sodium hydroxide. Wetaga nekali kachi. Ka emandule waka distillate ka distillate ebintu ebino ebisatu byogata kambi gatemu na embi gatantya tunakuja mu Sundowner wutugenda ogatira ekintu kamba kubeyo ko kakokonyo kokonyo kokonyo abavuzi ba boda kokonyo abavuzi ba boda kokonyo mwatu tamamu tuba tuchatambula tate soko veko. Nenzira wabali. Ensio nane endaba ati pichi jenari nye temuli mafuta. Ate kati. Toe nye nyanyo. Genda kusika. Baby tu yugovye Uganda. Gawa iteramu. Gano munyo guno oguteramu. Chechi dako. Chikagwira yo mu Sundowner. Kwanga. Olega aja kumbuza. Ofumba. Omikisinga. Okole otia. Onyenya. Tugenda mu Sundowner. Sundowner wetu tugenda okola amafuta mujemu kujemu galaba gaba yo diesel atinga gava ko ne girisirini mugena ne mutenda girisirinyo we Rwanda girisirini mtandiso no mulaba wano ye yaude kate chidako chichi chokola mujemu Sundowner mafuta wega tube bagakola bintu bisatu omunyo buto yone gofumbisi zake waka asigaddewo nebirowa obaka bakanjagara binanzu zembe bajisomeso kubikamula no gatamu nikagali ka distillate akemandule byebikola amafuta aga diesel agavuga pichi avogavuga generator agavuga moto kaza diesel mujya bira ba mu Sundowner mujya kwebunya mujye muyiteyo era mu mbere yo ngabe bagambye nti ino jaribu kagwera yo mu Sundowner atena mu abatoyira tipepa Guguno muzinga gwa toilet paper. Guno gwa muzinga gwa toilet paper. Obado chimanyi nti zino empapura zosule waka. Zosula mu office. Mwe muva mu toilet paper. Toilet paper
zabika bibiri eziva mu recycled empapulo zi recycled empapulo zikwata nozifumba bomala okuzifumba obujobo nobuzinga ate nobuzinga ku boxi e box abo mu chikuba musula nsule bakola bacha chigenda kuvayo chicha manyanteno toilet paper bwete ogisanga wa omukenkufu era katenze bwonchalira sisola kuwa kanwa ngabe mu chikubo oba mu Kampala ke batua musajja agera nakuwa kapapula bwekati ngani kasinenjala zikasinga obunini na dalaba chala ogendo kakana nga toilet paper good offside mpitambi msabwe nabu sigade munjala hivyo nabigobe wage ene namba bwete gisanga mu Sundowner teka sente bwolaba. Hey, overdose is a tugala sibino kumuka papula bwati na waka kuwanga wena kujeke bitano. Mugeno waka kanango sigaza kolera. Wazewe kube perfume na iwe nubu ufuruma tewete gira. Mujemu yigeo kwe kolera eno. Rugogoma, Sundowner, teka sente wolaba. Abiri musambu pakanga 3 December kuikotorio wetuli. Nganama muka wana kumagezi gano ante chuma, chuwagala chuma, mujemba wagale. Abange Prof Bio Research bakutusako the great Sundowner yomusambu taka sente wolaba okubanga biri musambu November paka nga 3 December ye week number Omukenkufu Nyanzi Julius ekyuma kiwagala kyuma nga tutendeka mu Equatorial Mall Hall rooftop jangwa ike kubya technology ne science enime yomulembe kugatako mutindo kutandika obukolero jangwa iko kola mafuta ga diesel kuva mu buto okora pellets alisibwa byenyanja okuliba bimuli bya night rose amatovu omwenyango okukamula buto mu kalitonso okora bizuko kuva miyembe okora sabuni muvu okora toilet papers nebirala. Sasa tozo kubachanga tutaandika paka 12 za kaongezi. Kuna tiketi kumitwaro 10. Ofunira kendo kwa za matovu omwenyango ne night rose. Okubukinga tiketi kuva kunoti musavu noti 3. Chikumi ya 5 mu 2, chikumi ya 5 mu 2.